Tutandise nani? Mwana mulenzi Tom. My favorite. Tom agamba waayi ngenda kulya ebikobera. Didn't you forget? Tolina kyerabidde Tom. I forgot radishes. Nerabidde ogattamu ebivava. No. Means you didn't say grace. Tosabye. Like prayer. Tosabye Tom. How N'ebiki ebyo nammwe nze saabimanyira ebyokusaba. does God want to hear about? Kati Mukama agamba omanya nti ndi ekikomando. I talk to God about Mukama asobola omugamba. anything. Byenkola. Should I book an appointment? Do I need a megaphone? Neetagafuna kazindaalo njogere Did naye. I do a fancy card? Oba ngende embe nfune enkofiira ennungi. Can I pray to God Njoke nsabe eri Katonda. when I'm singing? Nsabe nga nnyimba. Oyo Tom. Tom. Worry about it. Kisabire bw'oti. Yeah, no sweat. You don't need to spin around till your stomach gets Weetaaga weetereeze bw'oti. to read a script. Oh, Teweetaaga kusoma bingi. God hears what's on Katonda awulira ebiva ku mutima gwo. turns. You can pray for those you love, Weetaaga osabire b'oyagala friends and your family. ne famire yo. Stop there, you can pray. Osabire ne bannaabo abalabe It's bo. fine to bring your problems Oleete ebizibu bye eri Katonda and everyone to Him. na buli omu omuleetere mu maaso ga Mukama. Because he's listening. Saba kwa Mukama awulira. Whispering. Pray. Saba ne weeyogera mpola mpola. Pray, pray. Saba saba saba. Our place. In each and every case. Pray. Mu buli mbeera saba. Mu ngodduka emisinde saba. Pray, pray. Saba saba. It's easy. I'm Waayi ntegedde okusaba kwangu nnyo. Ngenda sabira buli kimu. gonna pray to God for everything. Sabira Mukama buli kimu. Amata n'omuliro mbisabire. Enki wennuma nsabe. Morning or in Ku makya nga budde bukedde saba. my voice, even underneath. N'ekiro saba. I pray to God no matter where. Ngenda sabira Mukama wadde ndi wa. Oba ndi mu bbaasi, oba ndi ku Kyesu, oba ndi mu kasasiro, oba ndi ku mwezi, oba ndi wansi mu mazzi. God, Ngenda kusaba. In space. Ne mu sipeesi. Oxygen. Mu bbanga etali mukka. Nate yagenda kuwulira. I can. Katonda asobola. It'll Saba. grow. Saba. When the answer's no, pray. Trust the Lord, He knows. Saba saba saba. Pray, pray. Katonda saba ng'oyimba. When the Lord, Saba nga gemu eganya okuloodinga. Saba ng'owandiika sipeeringi enfu. when you're feeling smug, pray. Ne w'oba ogenda jjo kyayiwo saba. Ne w'oba oli mu mazima saba. Ephesians 6:18. Abefeso 6:18 Pray in the egamba nti musabe all occasions, mu mwoyo mu mbeera zonna prayers and requests. kubanga essala zammwe zonna Be zonna. alert and always keep on praying for all the Lord. Singa osaba nga otegera bulungi osaba n'osabira abantu ba Mukama Katonda agenda kuddamu. Kano kakusaba entune eri Christian Mukama bawomukisa. It's Coco Talk. Today's guest,